Moi, je suis Mira, comme je suis un lifestyle, je suis un Morishid. Akayimba, Kalidi Pazo, je suis un YouTube. Oh non, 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 aba famille ya mugenzi katoluba bamulumiza okubeera nga yabba akayimba ko mugenzi akamanyikiddwa nga kirabe ebiiso. Kati akayimba kaneno ye Lil Pazo yakaddamu nga ayimba ku muyimbi Irene Ntale era yakatuuma Irene. Kati balo yaba famille ya mugenzi abasobola okubeera nga bamuwandiikira ekibaluwa ne bagamba nti alina okusasula famire obukadde 300 ate kwogatta n'obukadde 20 gayina okuwa balooya. Mu mbeera bwetu bwe yagwawo Lil Pazo yaseka ne ku nseko ng'agamba nti ye talina gy'agenda kujja ssente. Babeera baagala okumusiba bamusibe naye talina kkubo lino lyonna w'ayinza okujja akasente. Bwe baba nga baswamye Enkudi Festival agambye nti eyo ne bamanerenda bakyamubanja akasente. Kati batandise okukola ebikolwa lw'oluyimba abalujjeyo. Nonno guno omwaka ono si muyimbi asoose okubeera nga bamugirayo oluyimba ku YouTube. Mujjukira ne Gravity omuntu gye yayimba akayimba eddoboozi ly'omutuuze era oluvannyuma lw'okubeera waawo nga basika omuguwa wakati wa Forty Soldier ne Gravity Omutujji yakuba akayimba eddoboozi ly'omutuuze era basobola okubeera nga bakawunulayo oluvannyuma lw'okuba nti yakozesa engoma y'oluyimba olwa Bobi Wine ekiwaanyi ne bakajjayo. So kati ekyo kye kikyaliwo mu kiseera kino eno wakati ku nsonga eyo ey'oluyimba olwa kirabe ebiiso. Kati MC Cuts anonno ono naye tunategeera muntu ky'omutuufu gw'anaasetolinga naye oluvannyuma lw'okwawukana oba lw'okwawukana ne yali girlfriend oba fiance we oba yaliko muganzi we Fie Morton era bazala n'omwana era ne bamuyita taata Abby ne maama Abby. Kati mu mbeera bwetyo bingi nnyo obizeewo naye oluvannyuma lw'akatuwa akabaddemu mu ggwanga eryeyo ery'e Bungereza asobodde okukomawo n'alabibwako n'omuwala oyo gw'olabawo mu kifaananyi amanyikiddwa nga Jojo. Nonno ono yandibanga ye muganzi we omupya. Kale katulinde tulabe oba anaasobola okubeera nga avaayo n'atangaza dirwe befuna n'enkolagana yaabwe etuuseewa. Kati ya producer amanyikiddwa nga Brian Beats ono agambye nti newankubadde ayagala nnyo ssente n'ebirala naye tasobola kubeera nga producing ennyimba ezirimu ebigambo eby'obuwemu. Ono nonno habineno mu kubyogera agamba nti nno ye ebigambo oba ennyimba ezirimu ebigambo ebimansa entungo tasobola kubanga azirikodinga newankubadde waliwo abayimbi bangi nyabazi ne bamugamba nti munnange tukola akayimba bwe kati ye kasitaala kawulira nga kalimu ebigambo ebiwemula ng'akugamba agenda ow'omulala agamba ye essira alitadde ku producing a music omulungi ng'omuntu ne waba atudde ne nazaala we oba ne waba atudde ne maama we asobola okuwuliriza oluyimba olwo. Jjukira ensangi zino bw'otunula music aliwo ennyimba ezihitinga ezimu ku zo zezo eziwemula newankubadde ne mbiseera byedde nnyimba we teziyigiriza n'ezimba ku bitundu ebimu ebyekyama zaabangawo naye weesanga nga basobola okubeera nga bazisabika. Mu kiseera kino eno omuntu ekigambo akikubawo nga wakikubi n'omwana w'emyaka 3 ng'asobola okutegeera nti babadde bayimba ku kino oba kiri. So mu mbeera bwetyo yagambye tajja kukwata eyo layini yajja sigala ku eno layini ya music omulungi. Kati eyo ekyengera mu district eyo Wakiso waliwo abantu babiri abasobodde okubeera nga battibwa okuli omukyala manyikiddwa nga Nalumansi Evelyn kosa n'omulala yabadde mu byambalo by'amagye omusajja binabina byabadde eyo akyengera awo Empangala. Munnange era amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owoyesigire yagambye nti nno abagenda kubeera nga banoonyereza
bana abantu ababiri abageze maso n'okubeera nga bakubwa amasasi ki ekyabaviiriddeko okuttibwa nsonga ki era baani abasobodde okubeera nga bakola omusango ogwo. Kati bwe tugendako wali eri ebweru w'eggwanga mu ggwanga era Ethiopia enonno oluvannyuma lw'okubumbulukuka kw'ettaka abantu abaweredde ddala 229 be bakyabaliddwa nga kati abafu oba abaafiridde mu njega eno ey'okubumbulukuka kw'ettaka mu zooni y'eggofa. Kati 10 bano basobodde okubeera nga babataasa era ne babaddusa mu malwaliro okusobola okulaba nga bafuna obujjanjabi obusookerwako. So mu mbeera bw'etyo enkuba eno yatonnya ku lunaku olwa Sunday n'etonnya ku lunaku olwa Monday. Bwe batyo amunnange olw'okuba nti abantu abaliraanyaawo ensozisozi n'ebitundu w'ebityo basobola okubeera nga bafuna okukosebwa kuneeno. Gavumenti ekyagendera ddala maaso n'okubeera ng'enoonyereza mayumba agagenda maaso n'okubeera nga gafuna obuzibu oba nga gagwa bamanye oba wakyaliyo abantu abalala abaafiirayo oba wakyaliyo abantu abalala abeetaaga okutaasibwa. Nono mu ggwanga erya Uganda enkuba nonno yatandise okutonnya ate etonnya ng'eri siriyaasi ekiro kisooka ne kikwata neyiko omulundi gumu. So katusabe nti embeera eyo eri Ethiopia atereme nakutuuka waneno mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Ate era nga tukomyewo waliwo omwami amanyikiddwa nga Banet Agaba ono munnange bamusalidde omusango gwa kusibwa emyezi 6. Kuno nono batoddeko emyezi gibadde 3.5 era agenda kubeera nga asibwa emyezi 2.5. Bamusalidde ku kino ekibonerezo olw'ensonga nti yasobodde okubeera nga akkiriza omusango. Musango ki? Ono nono nga bamuvunaana okutiisatiisa okutta nnyina Penina Kyomuhendo. So nono omuwabi wa gavumenti yabadde asabye omulamuzi Julius Mutabazi ono bamuwe ekibonerezo ekikakali. Omulamuzi n'agamba nedda kasitakkiriza omusango katumusibe eri ebbanga ekirungi ajja kubeera aboneredde. Mu mbeera bw'etyo kino oba bineno binebenna abyaliwo nga 28 omwezi ogw'ekkumi n'ebiri December omwaka 2023 ononono weyagendera ddala maaso n'okubeera ng'atiisatiisa nnyina. Bidobera benna byali eyo mu district ey'e Rukiga ku kyalo Kibira e Kabale. So byebyo nze sigawa bullshit.